Ebisera bisinga obwegugungo obuze bubaawo wano mu ggwanga buze bwetabamu abavubuka nga bangi ku bano bazze bakwatibwa ne basibwa mu makomera ag'enjawulo. Nga tekigenda kuwekebwa ekyo twagala kukyusa ggwanga wakati mukwefumiitiriza ku lunaku lw'abavubuka olujaguziddwa mu nsi yonna abakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform bavuddeyo ne bategeeza nga bavubuka bangi wano mu ggwanga eddembe lyabwe lize lityobolebwa wamu n'okulinnyirirwa. Soma ya human rights. Human rights abuse esuse mu Uganda of recent tula yavuka bangi bade bagezaako kusituka nga nali omu ku bo nga tugezaako okulwanyisa enguzi eyitiridde mu ggwanga. Twagezaako kukalakasa mu mirembe nga tetulina gwetulumiza, tetulina gwetukyankalanyiza naye batukwata nga ababbi b'obusimu. Kubanga eddembe ly'abavubuka lirinnyirirwa. Bw'otuuka e Luzira nze mbadde Luzira otuuka mu makomera abakyala bwe basula. Abakulembeze bano ababadde bakulembeddwamu akulira abavubuka mu bbendobendo lya Buganda Sylvia Namutyaba bagamba nti bw'otuuka ne mu makomera abavubuka gye babeera basibiddwa bayisibwa bubi nga kw'otadde n'okusula obubi olw'okuba nti tebalina nsimbi ze balina kusasula mu makooti okusobola okuteebwa. Luzira abaana abato abavubuka bajjudde mu makomera nga tewaliwo na nsonga za musinzi kubanga abasinga baavu judicially. Oba esiga eddamuzi teribafuddeeko nnyo emisango gyabwe ngejje giri tegirimu ssente. Babeereyo omwana bamusibye emyezi mukaaga naye ng'omusango gwamusibidde gwali badde gusobola n'okuggwera kweno si wano. Oba gwali gwedde ne ku poliisi omwana gadde eka. Naye olw'okubanga nti bavubuka ate tebalina ssente tebakolebwako. So bangi bavundira mu makomera. Abakulembeze bano bagamba nga gavumenti era bw'etakoze kimala mu kulwanirira ensonga z'abavubuka ezize zibaluma mu ggwanga nga kw'otadde n'omuwendo gw'abavubuka abazze beeyunira okugenda ebweru w'eggwanga okweyunira okukola emirimu egy'enjawulo. Kino bakitadde ku gavumenti olw'obutaba mukisa abavubuka bano kwenyigira mu kukola mirimu gya wano nga bagiwa bitongole bya gavumenti. Gavumenti ebasala omusolo kasita batandika okufuna ku ssente ze baweereza ewaka wano. So gavumenti tegenda tegenda kama mata mu nte gyetagisa. Ekyo kimu. Ekyokubiri, waliwo abagenda mu ngeri y'obubba. Gavumenti egamba tulina intelligence mungi okutandikira ku viso, piso, giso, diso, riso, oba kati abeewa ku lubaanyi naye nga bangi bonna bonna bakola ki? Bafuna intelligence. Naye intelligence oyo ekyennyamiza nti eri ku bakulembeze abawabula oba abavuganya ki gavumenti. Intelligence oyo temutadde mu bantu kuba abaana baffe abo bandibadde tebatwalibwa mu nkukutu singa ebitongole ebyo bikola omulimu gwe birina okukola. Mu kino abakulembeze bano bwe bakowoledde abavubuka bonna okulaba nga beesimbawo mu bifo eby'enjawulo okusobola okugatta awamu eddoboozi okusobola okugonjoola ensonga ezibaluma. Katonda bw'atuwa omukisa oba akalulu katusoba tekatuuse nga tusobola okweggyako ebizibu bino tubyeggyeko. Bonna abanga tutuuse mu kalulu nga tusobola byeggyirako eyo tuli kukunga bavubuka kuba set on your max go and as we organize behind the scenes. Karo Nakibule yabadde ku Radio Delta TV amasukuru.